Atemu kawefube hoho kutereze bi obulamo. Mugombala ye chilinge ntempiji. Abatuze bekoze mu omulimu ne bagula emifaliso. Ejiweereddwa amalwaliro ga gavumenti. Amalwaliro agaganyuddwa mu nteekateeka eno. Kuliko Kagezi Epic Center. Nese Kiwunga Health Center 3. Nge nteekateeka eno ekulembeddwa ssentebe w'eggombolola ye chilinge nte. Jime Kasozi ngali wamo. Ne Kansala Nalumu Harriet. Mobilizinga egombola yule ya kibuzi. Ele ni pali sejo. Ejagulidwa mtomu. Ejagulidwa abataka bonnaba ni mshiringi. Mungeyo yali ya kulaba anti amalwaliro ga feni. Health Center 3 na Health Center 2. Tuzidu kilida munsonga yaba mama. Bali bazalira wansi nga tebalina mifaliso. Bano bategeka emisinde mu bunabyalo. Nga mwemwave nsimbi mwabaguze emifaliso. Ebitabo ne mama kiti zebagabye. Emifaliso tujaniriza. Mwebali nyo mwebali ledala. Nomuti mogo. Katuanda kuyame. Kukufuna kuwangu watu wabia uvu. Kujoku mwebaga lozi na kujala ulesu. Ukraine fubu today abarusha mukabuga akali ku nkingizi ze kibuga Bakhmuti ne bawera nti kati boolekera mu kibuga ekinene munda. Kyokka Russia ebusungu obumalidde ku kitundu kya Dimpro gyesindisa ebikompola n'ebirumi abantu 15 yadde nga bo babadde bakyakalambidde nti basaanyizaawo ntwala yabyo yakulwanyisa. Akanyumero kafe kansi 5 y'abakirimanyi.